banange mikwano nsooka okwebaza Mukama Katonda nsaba n'obwombeefu obungi tutuulireko Katonda engalo ez'amaanyi. Nebaza Mukama nti olunaku luno alumanyi, ekyo kyekisinga amaanyi. Nebaza Katonda okundokola. Amen. Nebaza Mukama nti buli ali wano amumanyi. Amina. Era yategedde nti ajja kuba wamu naffe. Era n'abakuuma bulungi, ne muzuukuka bulungi, ne mutambula bulungi, ate era agenda bazzaayo bulungi. Amina. Mukama yeebazibwe ennaku z'olubeerera zonna, ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Yesu. Amina. Nnyo. Nsooka okwebaza Katonda nti buli gwe nakubiranga akasimu, bannange tewali yagamba oba, bannange buli omu yajjanga. Nonno saakuba kasimu, nakwata bukwasi kaadi nga ngenda nsula tatatatata bonna. Naye bannaye ne baddamu bulungi ne bampa, ne babeera nga bali positive. Ne neebaza Katonda olw'omukwano gwe yampa mu bantu. Bangi abataliiwo, nina mikwano gyange abali kitalo kino sipiiki eneggwa esuubira gifunzefunze nedda mukwano. I love you, Momo. Olina gy'olaga tugenda mu ali emisiki okitegeeza ekalaso mayanja waliwo alimba ofaanana ali emisiki tokikola bangi mikwano gyange abataliiwo. Tulina mukwano gwaffe Nakaisara taliiwo, yafunamu obuzibuzibu naye Saara tuzisindika. Mukama amuwonya amutereeze. Nina mikwano gyange emirala batravelinga ng'ate olunaku luno tebajja kubaawo, naye nabo bandibaddewo bangi baatambula. Neebaza Katonda olw'abo bendabako nga nali mbalabako before COVID, naye nakati weebali. Mukama akyabakomye. twafunikira tulya mmere ya nkoko. Alo, tugende maaso? Simbula disco. Bamama tugende maaso. Katonda yeebale nnyo nti mwenna mwakkiriza okujja. Badde n'ey'omwana omuto aweza omwaka ogumu balina okujja. Banne baba bakwagala kubanga basooka kulowooza ddala eyo waliyo ki. Mukama yeebazibwe. Nina abantu abambuukingako ngende nnyimbe ku birthday y'omwana ow'omwaka ogumu. Naawe ndowooza olaba obuzibu obwo. Ayi mulenzi. Ddala oyimbe ki? Obayimbira akambe? Ekiyungu munyweza akambe. Annange emirimu gyaffe. Naye neebaza Katonda nti muzze. Mukama yeebale nnyo baleeta. Mwebale kunjagala, mwebale kwagala famire zammwe. Naye nange bwendi bannange wabaawo ekiriyo ewaka kyonna wendi. Lumberwa jjajja. Nja kujja nenkunja kutyaba n'obutebe nja kutegeka kubanga bambi mbundaze asirika kubanga bambi mbundaze omukwano. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Nsaba munneebalizeeko taata wange omulungi bannange ava Mityana Yiri Ebukanga. Yeebale nnyo kujja bwe namugamba bambi ate yanzijukiza jjo nagamba mpozi ddi ne munnyonnyola naye waali wano. Bala Amina Basa Bata bannange bangi. Milton oyo omusajja yatuddawo omulabo. Vidiyo zange zonna yoyo. Atuukiriza olugero lw'Abaganda ku Milton oyo gwe mulaba oyo byakola tebimufaanana, musajja mutono. Oyo musajja w'amaanyi oyo. Vidiyo zange zonna yazikola ne mukyala we yoyo. Twamwanjudde juzi twamuguze. Yali awo ndowooza kati naye Mukama mulungi
atandise okutulaga nti yes twebale mugula Nyabula. mazima ayimuka tumulabe yali ansanje Hey, yagize ebintu. Omwana mukutte video. twaguze bulungi si kyekyo ebintu leero tiimu yabadde nene nnyo omukyala Selina w'amagezi ku ngeri gye tunaayambala engeri gye yabadde ne speech ye naye simanyi oba akyagijjukira simanyi ayika yagenze nina Cookie Mole Jackie Masitula oye ye baaba wa KIAN era ye bw'abaawo KIAN yaba teyayagala muntu mulala Amatini yabadde alina okuba MC ku ssaawa 8 ne mukubira ku 8 ng'azuukuka main celebrant bera ajja 10 kati atenze MC mwebale nnyo banange mwebalire ddala nakeezezza wano Leila ye yakedde okola ka makeup kano akanyumyewo kati n'addayo n'anoonya white naye oluddako ngenda kuteeka omugu ku gate atajjire mu white Emitima gya white. mwebale nnyo banange Mami Felicia neyanziza muna oyo Felicia ne Celine ne Melita abantu abo Felicia namutumizaayo ku ssomero Melita namutumizaayo ku ssomero because of Celine era n'abanoonya nagenda nga making sure akubira bamaama baabwe babajjeeyo paka era we bazze bannange mwebale nnyo mwebale kutuwa abaana mwebale omukwano gwe mukuuma naffe mwebale nnyo twebale kweyagala Katonda yeebale n'okutukuuma mwebale nnyo mwebale ddala bwe nsukkawo wano nja kumanyunoonye ojja kaaba nkumanyi okaaba mangu lekera mugwano nakkulamu naye nga neeyanziza Tubuuze ku mwana omulenzi. wangi Tunyumize ku mwana omulenzi experience. bala bampa akatebe Nyabula. nebaza Mukama bannange nze nali siri awo nti nno byasi nali nina abaana babiri nga nkyeyagaza nga neesiima era nga sifaayo nti nno oba neetaaga omwana omulenzi nga nze sibirina munaaye naye Katonda ono omanyi nti mulungi ayina kyagamba nti nno okyetaaga ate nakikuwa mu budde obwo Mukama mwebaza yampa omwana omulenzi mu budde obwo bana njagala omusajja oyo Mukama yeebazibwe nnyo yampa omusajja oyo bannange namaliriza ate era Katonda akuwa ebintu ebyo ebirungi ku nsi banaye nga natandise kwogera ku musajja ali waggulu oyo nja kusulawo Mukama akuwa ekyo kyoyagala ate nakikuwa mu budde obutuufu takeerewa era takeera agaba ekyo ekituufu buli kyembadde nkola nga mugamba Mukama kibeeremu olunaku luno jjukira bazaayo abaana ku masomero abantu baavu biki naye nagamba Mukama nti nno Katonda wange njagala kola pati y'omwana wange kozi yesooka siyinza butagikola mu ngeri yonna Katonda abadde mulungi sirina bbanja nsi Amina. ate ali mbali koze ebintu byange kunze Katonda mulungi agabiridde kuba yawulira essaala zange era ne mugamba Katonda wange nsaba obeeremu kyova olaba nkikatiriza nga ngamba nti Mukama buli ali wano amumanyi kubanga yabazuukusizza ne muzuuka nga muli balamu n'abaleeta ne muba balamu era mwegayira nga musaba abazzeeyo nga muli balamu mutuuke nga muli balamu Katonda mulungi nnyo nti akuwa ekyo kyoyagala mu budde obutuufu ebitannabalinda mukwano togattika oli wa bujja yeyagala ogu gwegumiikiriza oba tebinnaba nkubuulira ojja kuyimirira wamu awantu okwate microphone ogambe nti Mukama olunaku bwe luti nasaba kino kikino ng'ogenda otiikinga nga byonna bimaze ate ne byoba osabye ne bitajja tebamuyombesa tebamubuuza ye aba ayina ekyo asobola okuba olwanira ebitono ng'ayina ebinene ng'ayina nabukeerako ate gweolwanira akazigo amalina okulowooleza n'akuwaayo oli omusajja otulawo n'olowooza n'akola bannaye Katonda mulungi Mukama mulungi yeebazibwe nnyo nkwebaza Katonda nge nakusabye obeere mu lunaku luno nakusabye buli kimu obugabirizi obulamu weebale nnyo weebale ddala Katonda abanjagalire Amina. Nina kyensaba
Mukama omulungi ow'ekisa tukwebaza. Weebale nnyo olunaku olwaleero. Weebale nnyo wabukeeseza mirembe Mukama. Twakedde tuli balamu. Luno olunaku walumanya Taata. Weebale nnyo. Nkwebaza ku lw'abato bonna ababadde wano. Weebale bazuukusa bulungi ne bye bakoze byonna olwaleero Mukama weebale bakuuma. Nkwebaza olw'abagenyi bange bonna abazze. Katonda nange nkwebaza. Weebale babazuukusiza bulungi era nzikiriza bagenda kuddayo mirembe. Weebale nnyo weebale ddala. Nkwebaza olw'ekifo kino. Weebale nnyo okukituweeramu obulungi ne tubeera comfortable nga mwe tuli. Nkwebaza olw'ebyuma, nkwebaza olw'emmere n'abatukozeeko Kitange. Weebale nnyo weebale ddala. Nkwebaza ku KIAN nannyini lunaku luno. Kama weebale mumpe era weebale muwakisa n'abamulamu ennaku zonna. Nkwebaza ku ttiimu yange gye nkoze nayo gye mplaninze nayo byonna ebibaddewo. Kama weebale nnyo. Nkwebaza Taata. Era olunaku luno n'ekiro kino mbinyiika mu musaayi gwa Yesu Kristo nga neebaza era nga nsaba Kitange tutambulire mu Mwoyo Mutukuvu nga tuddayo. Tusaba omukono gw'okutambule naffe tutuuke mirembe. Na buli ali wano ng'alina ebimutawaanya Mukama Yesu gwe nti erinnya lyo ge maanyi era okukkiriza gwe bwe buwanguzi mu linnya erya Yesu. Amiina. Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu okw'omuntu gwe bibe naffe ffenna n'era abaluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amen.